Baagala nnyo nanajje musizire okubeera nga mugoberera omukutu oba Ugandan Lifestyle. Nze sigawa Morishid. Kati kaakati embeera Tonny Mbazira gy'alimu munnange tennabeera nnungi. Abalwa ebifaananyi byensobodde okubeera nga mbafunira newankubadde biri mu black and white olw'ensonga nti ebirimu omusaayi ate amateeka agatusolola ku YouTube munnange kiba kibi okubalaga ebifaananyi ebyesitaza. Omuyimbi gw'abadde naye Aida Muggo naye alaga nti ayina ebisago ku magulu, ayina ebisago ku mukono ate era ayina n'ebisago ebirala ku mutwe. Yettaga Mbazira bw'omutunuulira bambi omusaayi mu kamwa alaga ali mu bulumi obw'ekika ekya waggulu. Era nsuubira mu bbanga eritali lya wala bajja kubeera nga bamuggyawo awo mu ddwaliro ate bamutwale mu ddala erisingako. Musajja wattu akabenje kalagira ddala nti kamukosezza bubi nnyo. Omanye embeera bw'etyo bw'egwawo otuuka ekiseera n'owejjusa n'ogamba lwaki kino, lwaki nze, lwaki kiri, lwaki kiri. Nonno Suna Ben yasobodde okubeera nga naye y'omu ku basoose okupostinga ng'asaba abantu okugenda maaso n'okubeera nga basabira mukwano gwe Tonny Mbazira. Patrico Mujuka naye n'agenda maaso n'okubeera nga apostinga nammwe yona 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 gye muli ate basaba okwongera essaala zammwe. Tusaba Tonny Mbazira esobole okubanga munnange aterera ate abeera bulungi. Accident nno kye kintu ekisobola okuggyawo omuntu gw'obadde oyogera naye awo ku ssimu. Tunagamba naye tunaddamu ne wayita eddakiika bbiri ne bakugamba nti gundi afudde. Kale musajja wattu Katonda wabanga ayongedde okumuwa omukisa naffe katwongerezeeko essaala zaffe ate amususe abeerere ddala bulungi akyayina ebyokkola bingi. Ekinyaanyanyaanya tukyakyetaaga, tukyagala okulaba nga oli ku siteegi aye tukyagala obbalaba nga mukolera ddala ebyamagero. Kale yeyo embeera eriwo njja kwongera obba apudeitinga nze ssegawa Morishid.